eyo omukulu kojage zinaga government fetuli ba basaketerezi akati abasaketerezi baliranye omudisi audisa so ategola byenye kubanga gwa audisa anti egwanga ligenda kupima bino byoyogedde jukira biteekwa okuteekebwa mu nkola government commitment mukulemezo gwa gakoze ku private sector saba buli atulaba ategere kino nti banna Uganda mwabali eyo mwakolera government yene ngudo private sector mwawa government yeno services mwawa goods mwawayo ebintu government because mwa supplying emere abala muri ba pensioners gratuity government ya Uganda ebanjibwa trillions 3 banna Uganda ngabajibanja ene tukama nti otwagaliza private sector trillions 3 egenda kusasulako billions 2 zokka omwaka gwe byensimbi obuja ati naye kugamba nti yagala private sector agamye nti Namugga mukambwe ndi mukambwe kubanga omwaka gwe byensimbi obuja gukusaze nga guno bwe gukusaze togenda kufuna services kubanga budget terambuludde enfuna ya sente actually gwe abadde atugamba mbu tutemate osobola kutemate macho taina we have no money yensonga kye tusobola kwogera ku nsasanya nga tetuna kye tugenda kusasanya then investment profile honorable amshana ajogeddeko ekikulu ekibisi kwewola bwetwe wola sente tuziteekawa nosanga nga classified expenditure less supplementary nga classified ina obumbi 16.6 sente zigenda mu nsawo ya muntu omu omukulembeze w'eggwanga ne tumusaasaanyizaako bilioni 2 buli lunaku so bannayuganda mbategeeza nti buli woba n'omukulembeze atakwagaliza kizibu nnyo okugenda mu maaso so ono kawukumi ali mu bukulembeze nze omukulembeze w'eggwanga musaba ekintu kimudanstan nsaba pulezidenti w'eggwanga era nze mmanyi simulwadde covid teyalwadde shokeno bajeti eno yabiwala nnyo kubanga alaba sente agenda kuzijjawa saawa eno abasomesa nga sibasasule tukulozinze omwaka bannaffe bamaze emyezi ena abasomesa n'abasawo tebalina musaala n'obalimba ne ba MPs tebanafuna saala abamu tebanafuna abamu bafunyeko hafu kakati n'obagamba nti ogenda basasula system ekulozinga nga 15 15th June ebyuma ebyaggadde watanafuna sente tebakulimba nga ogenda ogenda zifuna so olwaleero saawa mukaga ebyuma bivaako kati sente agenda zibawadde so ekyalwazza omukulembeze w'eggwanga kugamba yafunye shock nti abantu alemereddwa okutuukiza kye bayita statutory obligations basic services to Ugandans lastly maogola katikira janga abiri katikira janga abiri mbasaba sebo fe tugenda okusooka omufuna tagenda kusooka kutuuka ko wano oluvamu nnyonyi agenda kujja direct mateete kati for nines waffe nga banna maogola namwe betudde nabo wano nawe sebo presenter njagala tugende mateete twanirize katikiro kabaka webweru mu kitiibwa omukama abankumi katonga yatadde ate sebo ekirungi nti amatoke kati gye gali manji mweno mbadde mulya chapati bwe mujja tugenda bawa amatoke tugenda bawa enkoko mukomewo mweyagali tubaliseeko byonnabyo mwagala mutesa yasimbye sawa sajja kabaka wange webale nyo thanks for the cordial moderation greetings wanabona mugamu twebalize kumulu